Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Bacha Senga yakomyewo omulundi ogwokubiri n'aleeta omugole omwami Richard Ssempala omuzaale. Ebyalaze nti baavuddeyo emmengo era obusubi baabulese na bulange. Omugole omukyala Nakimera yafulumye ng'anyumirwa naye kakyala kalungi kasanyufu. Yambadde gomesi z'abaddu nnungi era nga yafulumye n'omuyimbi Dr. Hilda Manyumirwa akaseera ke. Ingamacho,
Ndese bagandare baje bamutwalira chimuli teba mwana chimuli choka kubira kuno bugambo bwinja bolo obubaka babira mutumye fantastic amazing intelligent Oli trustworthy Oli. Oh, nalu zungu intagamento. Oli honest. Ngeri nyali weliri faith. Ngebika ngo byawulira ku mutima. Anziza kutu chaza mu makaga mwe. Ati na bazadde ne bakiriza kuzala. Ogira ntuje kuangana. Kama niswa pete. Mora. Bacho. Akasero rawede na agenda na sinka na umami we. Yeyo couple, Faith and Richard. Wala wikabulu unji. Ngato mwenyezi za toli manyati wanyiga ya sebi ya maze mbalaba Nyala ira kufira kawo embera nunji Embero lubija momu sangalo nyavali obulunji Zene ya meyo mtavikoda nivana we bulunji nembubi Eriyo lugelo lugamba timuno mukabi yava muno dada Zewendi mbali nako Yenze muno wo atali kuvamo Zewendi kululo Yenze muno mukabi ebya dada Zewendi mbali nako Yenze liba wo walinga wagenze Mwani kupira ngulimu klaba Delta TV Tukole tukua gala nyo Eranga ndi waneno MPG Kalagala Siwe wewe tulikuwa wano chigenda cha chikubo chigenda janya ya PG Kalagala janya yes yabavudde omchalo mlunja yamba de she looks very very beautiful as today awanene na baleta wano asibasibolo kuberanga be yanjula linga jakamba tuli ne bana faba hill water amaziko ino kuberangonyo bagaita hill water ate Sharita's by the world ye yankozeko MV ne makeup no kunyambaza komesi tutegeka omukologo mulona kulumu Atela negame ngatunzi ya kato sales center, City Bridals, alina gaunze nunji ni changing dresses evi nunji. Tulino mgole wafe, katinyumye na ye muzungu. Mwana gwense kozaba no kale. Naziko pa. Congratulations mgole. Thank you so much, Sharita. You look very beautiful. I know. Wakola selection ni nunji mkwana.
Masharita. Uliochalero. I'm feeling so excited. Ni happy. It's my day. Yes. And I'm just happy. You're ruling. I know. Everyone is here for you. I can't wait to see them. Yes. Whenever Zekura Faith. Faith ne Richard. Yes. Faith chitegeza. Okwekirizamo. I always believe in myself. Okay. Yes. Umami wa mfuna banga chema vega. Aha. 2012 about some 5 years back. Mm-hmm. Yes. Now ngumi nkiriza he had to study. I had to study. We twa maliriza mukama natusa ku kintu kye tuliko kati. Amina. Yes. Bichibi wa muzula munga gwo muchala. My husband Richard, he's so hardworking. He's focused, he's God fearing, ayagala, and he's kind. Yes, okay. Yeah. So you are proud of him? I'm very proud of him. Era mwagala nyo na yachimani. Kuchikumi yo mwagala mmeka. Kuchikumi. Chenda mwenda point nine. D1 ni yajifuna. Yeah, that's a super D1. Ali ni mwagulu. Mbile. Mbile. Rounding off. Chiba chikumi. Exactly. Chinula mkamera mugambi. Umwami wange Richard Sempala. Nkwagala nyo, you should know. Nkweleza kaimba kwa Rema, be with you. Yegwe ya jane chitangala. Na uja wenzi kizamo maso, nondaga ebye wala. Kankoma Sharita. Mpa high five. Kiyo. Abe nugu wagambe lero. Gwe na mkwatira ku. Yes. Wakubi wanko nyogo. Umusajja wani. Wa Faith. Omu words. Faith oloza biche biku wanguza mkwano. Ibi mpanguza bugumi nkiliza na kusonyi wa. And praying. Yes. Osinga kufumbira chimereji. Emereji asinga okwagala. Ayagala emereji nji, but he loves matoke and fish. Yeah, Sharita, thank you so much for coming. Bulijjo kulaba ku TV. Nganteka ko Delta, I'm like, Sharita, yatandi sedda. I'm like, Malakai Eco Lodge, Hill Water. I'm like, can't ulenda be mikolo ja Sharita. But I love the way you talk. I love the about boy yambas. Always they look good. Mkwagala nyo. That's why I popped your laugh. Ha ha ha. High five. Laugh. I know. Spread the laughter. Happiness is the way to go. Kale tova ku Delta TV tukole. Mkwagala nyo. Mkwane wali kwira ngole mklaba Delta TV. Ndine mami. Mami eya zala. Ongolo mchala. Agasa kage gatula. Mami ni mchala mlunji. Sibyo chane. Mlunji nyavo. Sibyo chano nyavo. Mjevale kwa nyavo. Kale nyavo. Mjevale kusala. Kale nyavo. Mwane umlunji ateta kusaze. Mkama mlunji. Amina. Nyavo. Uchiko zotia. Mkama abade mwesi guwa. Mvyona mkama abade mlunji. Nganafe mkama atukua siza ako. Na ye mukama okusinga yasinze okukola ebikulu ffe tuli bawanika bawanika na ye Katonda n'atuyamba ate era n'atuukiriza musaba abeere mugumiikiriza ate nga bwe yeesiga mukama mu byonna musaba abeere mugumiikiriza n'okugonda n'okukakkana ajja kubeera muwanguzi abeere mugonvu eri omwami we n'okuwuliriza kubanga kati sikuwuliriza byonna naye kwegamba nga bayikkaanya bulungi nga boogera bulungi ate n'okukuza obulungi abaana mu byonna bakuze bulungi abaana ate babaweerere babaweerere babateeke mu ssente nga muyiiya nnyo nga mutetenkanya ate naawe akwewola nako tebagala kusasula naye akwewo mukolamu akantu awo mugamba nti nno nzikuwa naye oziza omubanja otya anti bwemba nina kyenjagala mugamba nti aleeta akasente kali Bayibuli egamba nti okwagala kugumiikiriza okwagala
kukola bingi kugumikiriza atete kunonya byako kakati bakakane asoka sabe mukama muwomo yowo kukakana kubanga anti omanyife tunyiga mangu kati yao omoyo wa magezi keko moyo wa magezi utubuliride ndo munyi toyanziza mukama yebaziwe kale toba ku Delta TV tukole nkwagala nyo Ochalabo kwanjula nembaga nga kukutusibwako The City Bridals kukamukamu plaza ne Hillwater Purity Nothingness